Salamu. Katumbe bitabe. Kusoka kwa byonna nze Magala Umaru kaseera tekabadde kangu kubanga tumaze ku alimanda ebbanga ddene ebbanga lya myaka 2 naye alhamdulillah nebaza okusokera ddala nebaza omutonzi atuusiza ku kaseera kano n'okugumiikiriza kwaffe nebaza ekibiina kyange ekya National Unity Platform ekiyimiriddewo ennyo batulabiridde nebaza bazadde bange tebandekeredde mu kkomera nebaza ne balooya abakoze omulimu ogw'ettendo mukimanyi bulungi kino siyinza butakyogera nti batukwatira bwereere bisango bijweteke era akaseera kanaba katuuse mujja kwongera kikakasa nti ebisango biki bijweteke neyanziza nze Kalyango Muhamudu nebaza Katonda atusobozesezza okutuwa beyiro omusango guno tuludde ku limandi okumala emyaka 2 nga tuyita mu kunyigirizibwa mu busibe mwe tubadde naye Mukama atusaasidde ne tuvaayo nyongera okwebaza ekibiina kyange ky'NUP amaanyi gekitaddeyo n'obuvumu okubeera nga batuwa beyiro ne nebaza balooya bange bonna abakibaddemu ne bazadde bange namwe bannamawulire temutusuuliridde beebaziza nnyo tubyeyanzenge. Umaru. Eragidde ng'ekulirwa omulamuzi Justice Alice Komuhangi alagidde nti abantu baffe bano ababiri bo bagende eka omwami Magala Umaru n'omwami Kalyango Mahmudu naye n'alagira nti abantu bano bakomengawo buli kooti lwebeetaaga singa kali batanda ne babuuka okkomawo buli omu waakusasula siringi miliyoni za Uganda 10 ezitali za buliwo era nabwe kityo abantu baffe bano kaakati balina ebbeetu okubeeranga ewaka ne bavanga eka nga bwe bajja mu kkooti lwe baba beetaagisizza tekitegeeza nti omusango tugumaze naye babakkiriza baddeyo eka olw'okuba bateeberezebwa buteeberezebwa nti emisango egyo egyabateekebwako baagizza era emisango bwe ginaaba giwedde nkisuubira nti tugenda giwuuta buva kuba obusango obwo temuli ggumba mbabuulira bantu mmwe era abantu abo tugenda kubateeka ku nninga baleete obujulizi obwo be bagamba nti babulina obuluma abantu baffe kino kiseera buseera bano bo bafunye bail kati ate katusigale nga tulafuuba n'okulaba nga n'abalala nabo bafuna bail nebaza bapuliida bannange okubanga balafuubanye mu nsonga zino nebaza abooluganda abako n'ab'emikwano ab'abantu baffe nebaza ne kkooti engeri gyerabyemu mu kiseera kino nti ddala abantu bano basaanye baddeyo eka ate katuddemu tulabe engeri ki gye tutambaala olusozi olwo oluddako mwebale nnyo mwebalire ddala.